Yes, ku PROJOURN Media ng'olunaku olw'eggulo General Yoweri Museveni yavuddeyo n'alagira abakuumi b'omukyala Atidde Janet Kataha Museveni bakyusibwe yasobole okuba nga afuna abalala aba SFC nga bakulembeddwamu omwami amanyiddwa nga Ruben ate kyadaakyi n'olunaku olw'eggulo era ate mu kawungeezi awo yavuddeyo era n'atangaza ku nsonga z'omukulu Muhoozi bwe yavuddeyo n'agamba nti naye yeetaaga okukyusa security detail ye kubanga ebadde constant ate nga eri consistent okumala akabanga bukyanga atandika okutalaga eggwanga nga yenyigira mu nsonga ez'enjawulo. Omukulu Tewabula yabagambye bagezeeko kubanga bagikyusa kubanga ye nga ye yalabye nti kiri necessary okukyusa security ye ey'omukulu Muhoozi naye nga bino byonna bigenda mu maaso olw'embeera ey'okutemula bakama baabwe oba bayite ba bodyguard okubanga banyize bunyizi era nga buli mukama wo wabaako engeri gy'atakusanyusizzaamu mu by'ensimbi ng'omuyisaamu buyisa sasi nakyovola nti Mukulu Tewabula musajja atazanyira mu security essaawa zino agezaako okwefuula nti ali bulindala eri aba famire ye so Kataha ye bamukyusiriza security detail era nga abamukuuma bo bakyukidde ddala naye nga ba SFC abakulemberwamu Ruben ate kw'otadde ne Muhoozi naye bamukyusiza security detail era nga bakyusiza aba SFC abadde bamukuuma ne bongeramu abalala kwegamba onyweza security ye endowooza owulira naye bino byonna mubikola naye nga ekituufu omukimanyi nti Katonda yakuuma oyinza okyusa n'oleeta abalala naye nga mwabo mwe muli bulijjo akwewerera. So yede update gye nkuleetedde olwaleero Muhoozi naye security ye bagyongezza olw'ebyo ebigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Likinga, commentinga era subscribinga.